Ori ku Ugandan lifestyle amanya nze sega wa mulishi mbera wako kusaka muli gunaguna gewetaga okumanya 0 7 9 8 5 2 ye namba yoyino itako ku WhatsApp oba mukubide direct nsobola okubanga tukomyawo okuva ku kisawe entebe okutuuka eyo naina jolaga eno offer ya kiseera buseera katindo no omusika wa chapa mbalasi aganye omulambo oba muganda we okuziikibwa kuchijja atebyo enkayana ku byobugagga byakaya oba Tom Kaya Kigonya bits to say jukira nti Tom Kaya musajja oyo yomu kubagagga kwagalana oba abadde omu kubasajja kwagalana mwattu wiiki eno mwafuna amawuli era namukitegeera nti bambi yandibanga afudde yafa obulwadde obwa COVID naye nga mukyala we ye yamusooka okufa ekyo yafa nga mbutuufu naye kenyini kenyini ng'omuntu takimanyi nti mukyala we yali mufu yali atawanyiza obulwadde bwa COVID mwattu obwasobola okubanga bumujja mu bulamu bw'ensi era olwatuukidde olunaku olwaleero ng'eddwaliro liraga likyabanja obukadde obuwerera ddala 1,300 obukadde 1,300 omuganga Kirumira alaga yasasulako obukadde 1,300 era nga obusigaddeyo Lieutenant General Proskovia na Reiso yalaze nti no sente zineno omukulembeze w'eggwanga yasobodde okubanga zisasula era Tom Kaya agenda kuziikibwa ku lunaku olwokutaano yes ndowooza lwe lunaku olw'enkya agenda kuba aziikibwa ku lunaku olwokutaano bwaziikibwa ku lunaku olwokutaano era kiraga nti eddwaliro lya TMR wali enaalya ligenda kubanga lisasulwa balansi waalyo kati nno nga n'omugenzi tannaba kuyingira ttaka abo famire batandikiddewo enkayana era bakayanira ddala bagamba nti nno sebo ebintu bino eno mu abasika abasigaddewo n'omukyala mulina okumanya nga we bitambula kino kiddiridde oluvannyuma lw'omukyala wa Tom Kaya namwandu kati Anite Kigonya yasazeewo n'agamba nti abakungubazi engeri gye baliwo era tugenda kukungubaga okumala ennaku ssatu jukira amaka g'omwami ono gabadde gasangibwawo oba gasangibwawo mu bitundu byawo emengo wewali essundiro ly'amafuta erya kaki kaki twabagambye nti nno yalijja mu mannya ge gonna gonna ye Tom Kigonya Kaya kati kitegeeza wajjako wali eri ki erya Kigonya ne ka erya Kaya kitegeeza nti aba afuna kaki jukira abadde ali nnyo mu byentambula era taxi mpitirivu nnyo zaabadde aina njogera bwentyo nti zaabadde kuba kati takyaliwo munnange mugenzi era nga lese oba yalese abakyala babiri kossa n'abaana bataano mbadde nkyakulaga enkaayana we ziva kati Tom Kaya abadde alina ettaka oba faamu mu bitundu byeyo eruweru kati faamu eno eyeruweru omukyala we eyasigaddewo amanyikiddwa nga Anita Kigonya yasazeewo n'atuma abo n'abagamba nti mugende ku faamu mugyeyo ente ze tusobola okubanga tusalira abakungubazi bwe batyo bwe basazeewo okugendayo baamukubidde essimu ne bamugamba nti feeno gy'otusindise waliwo be tusanzeeyo nga be basanzeeyo nonno be bamu kuba famire kasita bategedde nti Tom Kaya kati mugenzi bo ne bagenda ne basobola okubanga bazingako ebimu ku bintu jukira Tom Kaya kigambibwa okuba nti nno ye musika wa taata we yali amanyikiddwa nga Kroma Kaya Njego kati mwattu ye yali yaleka omwana ono n'agamba nti mutabani wange gwajja okubeera omusika kitegeeza bw'afuuka omusika aba afuuse taata w'abaganda be kubanga w'osikira taatawo gw'aba afuuse taata waabwe kati nno bano eno abamu bagenda mu kkooti ne bagamba nti Tom Kaya teyasobola kubanga ateeka amateeka oba ekiraamo mu nkola ye yakolamu bibye ye yasalawo okweddiza bintu ffe tetukkiriziganya nakyo mu bantu abagenda nono mu kkooti kwaliko amanyikiddwa nga Richard Kakwale
Anington, Kato, Major Waswa, Lusuku, Freddy, Batulabude, Freddy Batulabude, ne Winifred, Winifred Sanyo, Nabalala. Boba agenda mukoti ne wakubanenga koti ensala yayo ebadde agenda kubeerawo ennaku z'omwezi nga 16 guno gwennyini omwezi gwe tulimu Mattu teyasobodde kubanga atuukayo. Jukira omwami ono nga bwe nkugambye nti abadde n'abakyala babiri nga ono yasigaddewo ye mukyala mukulu ate mukyala muto Mattu yasobola okubanga agenda yali amanyikiddwa nga Joy Bulamba yasooka okubanga afa then n'omwami n'amugoberera kati Tom Kaaya wakuziikibwa mu bitundu byeyo Enkonge Mukono Enkonge Mukono yagenda okubanga aziikibwa naye ng'enkaayana ku bintu bye zikyali waggulu nnyo ye omugaggo oba chairman w'abagagga kwagala namanyikiddwa nga Godfrey Kirumira yavudde n'agamba nti erinnya Kaaya ly'amaanyi nnyo era n'agamba nze nasinkana Kaaya ne tukola mu mpola mpola era Kaaya mbadde mulabanga mutabani wange nga tukolera wamu emirimu nga tukwasaganya wamu business kati mu aba family abalowooza nti Kaaya kavuddewo mugenda kubanga mutigomya bamulekwa mugenda kubanga mutigomya na mwandu musaga ensonga ngenda kubanga nziyingiramu teri muntu n'omu agenda kweddiza kintu nga siye yakikola bwatyo agaseeko n'alaga nti nno yagenda kubeerawo okulwanirira ennyo erinnya lya Kaaya asobole okubanga asigalawo ng'ajjukirwa abantu abasinga obungi wano wagaseeko n'agamba nti buli muntu ku nsi abaako n'abatamwagala era abaako baataasanyusa naye ate tekigana kubaako n'abaakola bulungi nti asobola okubanga alina bye yali aweereza ekyo kituufu kubanga wobala taxi z'abadde alina ne industries kossa n'ebintu by'abadde alina abadde awo abantu bangi nnyo emirimu omujjukira nti omukuumi we yeyazirikiddewo kasi yategedde nti mukama we Mattu afudde kati Kirumira yagaseko n'agamba ffe tugenda kulwana tugenda kukola bwezizingirire ferinnya Kaaya lisobole okubanga libeerawo era bwatyo abaana batandise dda mu kiseera kinene okubanga baddukanya emirimu gya taata waabwe newankubadde nti babadde bakyalina omwana gwe balinze ng'omwana ono Mattu asomera saidi zeeyo Bungereza nga bakyamulinze bagamba katumulindeko tusobole okubanga tuziika kitaawe nga waali kati nno enkaana nga bwe mbadde nkyazikugamba zagenze saidi zaawe Luweero okubanga obudde buyitayitamu we buti bwatyo omukyala yasobodde okusitukiramu ne bagenda ku faamu eyo eri saidi zeeyo Luweero era bagenze n'abakuumaddembe era ne bakugumbula bonna bonna ababadde baliwo okukyankalanya n'okulemesa embeera okutambula obulungi era bwe batyo bajja ebyo babadde baagala era nga abakungubazi basazeewo nti buli lunaku babeere nga babattira ente emu kossa n'embuzi bannange ffe abamanyi Kaaya oba abaali babaddeko ku kitundu ekyo saidi zeeyo Mmengo Kaaya buli lunaku olubadde luyingira omwaka abadde ngatta ente ng'akuba fireworks kati nno bwe bagenze usaidize eyo Luweero bagenze okuvaayo ne balekawo bakuuma ddembe nga be balina okuuma okugumbulula omuntu yenna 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 anaaleeta olugezigezi anaaleeta oluvenge temujja twala bintu bya mwami wange omukyala bwato bwe yasitukiddemu era kati awali kukungubaga nte n'embuzi bbiri buli lunaku byebirabika okubanga bibaweebwa munnange ebintu by'abagenzi abantu bangi nnyo babeera balinzi omuntu asooka aveewo ate nabo basobole okubanga kwegamba basitukiramu baba baagala asooka aveewo ate basitukiremu kati abaddewo nga tebavaayo kino nakyo jjukira nti nga bwe nkugambye nti taata w'abaana abaana amanyikiddwa nga Kaaya Njego yaleka omukulembeze w'eggwanga President Yoweri Kaguta Museveni n'amugamba nti gwe gwendeseewo ng'omukuza w'abaana bange kati kitegeeza nti famire yeeyo kwegamba oli w'abaleseewo ng'ono omukuza kitegeeza abanga mulekedde nga kitaawe abanga mugambye nti munne kati fuuka taata w'abaana abaana kati bambi n'omwana yasobodde okubanga abambula mbwensi newankubadde nti aba famire
bakyaliwo na manyi manyi nnyo bakyankalanya ye mutabani wa Kirumira amanyikiddwa nga Gideon Kirumira eyavuddeyo n'agamba nti nno nze Gideon nze Gideon Kabuye Kirumira ngenda kubanga ndabirira abaana ba namwandu bali eri namwandu eyafa ngenda kubanga mbalabirira mbaweerere kubanga akaya abadde nga muganda wange kwegamba nga tulina be tudiscussi nga bingi nnyo kati saagala kulaba baana be nga babonaabona saagala kulaba baana be nga babeera mu nnaku ngenda kubanga mbalabirira ngenda kubanga mbaweerera ngenda kubanga mbutuufu mbabeererawo mu buli nsonga bannange gyegye emikwano egiyamba nti nawe n'oba ng'ovudde mu bulamu bw'ensi omanya nti mbutuufu famire yange abantu benjirekedde mikwano gya ddala gya ddala ennyo ennyuma y'okufuna mukwano gw'olwa ddala kiba kintu kizibu nnyo naye baneeno basobodde okubanga mwattu basigadde ndowooza mu mikono emituufu kati kyapambalaasi omugenzi James Kivumbi Dungu yazaala abaana mu kuzaala abaana nga tannafa yasooka ne yeesimira entaana mu 1972 kati kumpi egenda myaka egiwerera ddala 50 kati nonno bw'azaala abaana munonno ne mubeeramu omusika muno mwalimu omusika kati omusika yani ye Paul Ssenkungu Dungu kati bano baalina ettaka ddene nnyo saidi zaawo ennateeti era likyaliwo awo ennateeti y'omusika yagambye mwannyinaze eyafudde oba yagambye aba famire titemugeza ne muziika Robina Najemba Robina Najemba ye mukyala eyafa olw'okutaano olwaggwa n'agamba temujja kubanga muziika ku kijja kyaffe jjukira ono ye musika era ye yasikira ebyobugagga bya kitaawe yasikira ebyobugagga bya kitaawe kati n'agamba temujja kubanga mu muziika ng'amulanga ki agamba omwana oyo si wa famire ya omwana oyo si wa famire ya kitange oyo mwana mulala so ng'ate aba famire bagamba ti omwana kwebuza magezi naye ate taata oba yagenda okufa nga tabagambyeko ne muddaano nga temuliimu kiraga kyonna kyonna nti omwana oyo si wa kika kyabwe kati yo omwana authority agijjawo egamba nti nno si wa famire yaabwe era bagamba nti omwana ono amanyikiddwa nga Ssenkungu Paul Dungu nti yali musika wa taata waabwe naye teyasikirako kijja kya kika era bagamba yasikira taata waabwe teyasikirako kijja kya kika era nga kigambibwa nti nno ekijja oba ekijja ky'ekika kyali kya jjajjaawe jjajjaawe amanyikiddwa nga Yuda Kabago Yuda Kabagoza Dungu yetaaje oba ye jjajjaawe nti ekijja n'ettaka buli kimu byali by'oyo kati kijja kita nti awaamateeka ku kijja kyataasikira we batyo yakubira abakuumaddembe ne basobola okubanga bagenda awo ku kijja ne babagamba temujja kuziika wano muntu newankubadde nti basobola batuuza wansi ne babanyonnyola kino ne kino ne kino ne kino ne kino mu kukitegeera ne babagamba ffe tubalinaako obuzibu mugende mu maaso n'okubanga muziika omuntu wammwe kati ne babakkiriza okuziika Robina Najemba naye ate akyewuunyisa tebamukkiriza oba teyabakkiriza kugenda mu maka nga ono agamba nti nno omugenzi kasooka ayingireko mu nnyumba ya famire tebabakkiriza baamutwala direct ne bamuziika ku kijja kati nonno y'omu ku baŋŋanda yavuddeyo n'agamba nti nno ekintu ekikyasinze amanyikiddwa nga Moses Jema agamba ekintu ekyasinze okubaleetera okufa amangu era balaga nti abantu bafiira kumukumu mu kika kyabwe mu famire yaabwe bagamba nti ye taata waabwe taata waabwe amanyikiddwa nga James Kivumbi Dungu kyapambalaasi nti yagenda n'asima entaana mu 1972 ne kati entaana teyagiziika tebagiziika ate nga mu Buganda mutuufu omusima entaana n'esula muba mulina simba mu kitooke bano tebasimba mu kitooke wabula ye yagyesimira ng'akyali mulamu teyagiziika kyokka ate mu kufa yalama nti nze wenfanga munziikanga ku Uganda Matters Busega era we bato gye bamuziika kati bo bagamba nti taata waabwe
okulekanga yesimira entaana atenga entaana gye yesimira mutuufu simwe baamuziika nakyo kirina okubanga kyaleeta obuzibu bw'amaanyi nnyo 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 era byebimu ku bisinze okuviirako abantu mu kika kyabwe okubanga bafiira ku mukumu nonno kyawunyisa nti omusika gwe n'ogamba nti oyo si muganda wange ate nga mutuufu omuntu alina okugamba nti oyo si muganda wammwe alina kuba taatawo taatawo yagenda okufa mwattu nga yalaga nti omwana wa waka ye n'avaayo n'agamba nedda era baneeno Moses Jemba yagasseko n'agamba nti muganda waffe oyo ayitiriza nnyo okwagala ebyonfuna ye ayagala byanfuna tafa ku ani oba ani oba ani ye afa ku kintu kimu ebyenfuna weebiri emmaali weeri ye bw'alaba waliwo nga kiwaliwo ekitambula awo waasonga bw'alaba nti wano waliwo ekitambula ng'asonga bw'alaba nti wano waliwo ekitambula ng'asonga ate nono byebyo ebibadde biva saidi zeeyo mu famire ya Kyapambalaasi omwana yabadde yeesaza akajegere naye lazima baamaze ne baziika muganda we mu kumuziika katusabe nti taakomewo ate n'amuziikula kale nze Segawa Mulishidi.